zibye gwanga elia Kenya. Feti ala hilo dinga kati. Nga geza ke mirundi ejuweda. Okwaga kubera president. Nakasawala kubera president. Oji, onyiza jinyo nyoro otia. Ndoza chiri obvious. Ntikumia akajayi na nsambu msambu. Akalu wakadako kajamu sanga wa miaka chinana mwebili. Hmm. Bogata ko obulamu bwo obaddemu okusomooze bwo okuyitirivu tomusuubira kubeera ku baloti pepa mu 2027. So ndowooza nti kati obuvunaanyizibwa bwalina obukulu mu Kenya ng'ebyobufuzi byesigamye ku mawanga buli ggwanga lirina okubeera n'omumuli. Kati alina okulwana okola nti mu kitundu kye ekyaluwo Nyanza mu myaka emitono gy'asigaza egy'obulamu obwe azimbayo omuntu okudda mu kifo ekyo. Bw'ata amuzimbe bajja kuvaayo nga bawera bawule yawule amaanyi g'ekitundu kyabwe mu kalulu akaddako balemena kubeera fakita kube Kenya gwanga kasitali yawula yawula teriba fakita abaluya bebookubiri mu bunje Kenya bebadirira abakikuyu ni mu kalulu tebabeera fakita kubabo balonda nga bwe baagala ebungoma Ruto n'awangula abo baluya ebusiya Odinga n'awangula noja Ekakamega Odinga n'awangula kugamba ne babugabanya bwe batyo kati kiba kosa mbyobufuzi nti bargaining power yabwe bantono kati abajaluwa okusomozebwa ko balina nti Odinga ngava ku stage tewali wo muntu gwola banti ono kakati ye natural success kitegeza nti wajja kubera wo lutalo bwandi badde buvunanyizibwabwe okuteeka teeka ekitundu ekyo kubanga ti mu family ye eyandi badde nga asobola mutabani we Fidel yafa. Kati mutabani wa mulala asigaddewo simulaba na karizima ya byabufuzi. Mukuru omulala oyinza kwogera ku mukuru we Dr. Buru Ojinga. Ate mukuru we. Mukuru we ate mukadde. Era bwe yabadde yebaza abalonzi nga nakaluka kagwa kuba bamulonze nga seneta Wekisum. Yagamba ne mwe bali kunonda ya dende mukadde kubanga abantu obukadde bwange babadde bajifudde issue ya campaign yenu nga tetwogera ku kirala. Bogera kunze kukaddiwa. Kakati so ayino kukiriza nti mu family yo Odinga tewali wonacho successor wa mangu asobola okugulumminga ku bantu abalala omuli Otiendo wa Moro mubaka mu Senate yowera rieda mulimu abantu nga John Mbadi chairman wa ODM abadde MP okuva mu saze lya Homa Bay n'abavubuka abalala ba musayi muto professor Tom Ojenda kati Senate omujjo wesaze lya Kisumu je myaka emito kwasobola okujja omuntu asobola okufuuka omumuli luo Nyanza bweba ya kuganyulwa bulungi n'okuvuganya n'amaanyi mu kalulu akaddaka akabiri abiri mu musanvu kubanga buli lwe banatunka ne bafuna amaanyi abiri nga gatunka nnyo kibakosa nakyogerako wano nti myaka gy'enkaaga waliwo okutunka wakati wa Tom Mboya ne Jaramogi Oginga Odinga nti ani ddala mu muli gw'abajaluwa bonna ng'abantu baafiirwa n'ekitundu kyabwe n'ekifiirwa Jaramogi yasimulwa mu byobufuzi agenda okudda okuvuganya fuke MP mu 92 yayina emyaka 8 mugumu mu 98 naafa kakati ye Mboya yatemulwa na butemulwa kubaji yakozesebwa Kinyata Jomo okutigomya Jaramogi ye batemuna na mutemule mu nkaga mwenda kakati emyaka mingi luo Nyanza nefirwa kakati Odinga bwaba agenda okusikira kitaawe. Of course tewabira mukolo mutongo na yee byobufuzi byekola byokano olaba. Nti omusikaze. Techajja buzi. Nti yakifunira ku mukeeka. Mukisera ekyo waliwo meya w'ekibuga Kisumu. Nga bwova ku Odinga mu luwo Nyanza gwe baddako okuwulira. Kakati Odinga yayina okulwana ekisooka. Mu Ford Kenya kitabu gye yali akulembera. Okumega kijana wa Malwa. Olulutalo kijana wa Malwa yaluwangula. Namega Odinga era kugenda nakola ekibiina ky'ebyobufuzi ekiki. Kakati naibu akole ekibiina ky'ebyobufuzi ekiki mu 97 n'afuuka w'amaanyi n'awangula n'ababaka abawera. Ate bwe yali agenda okola ekibiina kye yakola n'ekitali kya bulijjo teri mu nabyobufuzi yali akikoze mu Kenya. Bwe yali asala okuva mu kibiina ekimu okudda mu kirala teyeekweka yagoberera etteeka n'alekulira naga katuddeyo mu kalulu. Eyo Ford Kenya ngivuddemu kati ngenze ndiwe ni dipi. Akalulu kademu. Kademu irangata. Na akawangula. Ye yachiso kati wali mulala ya chukozi. Abala wachitia. Kakati awamanyige. Wege yoyorekera. Wamegera meya we Kisumu.
kati olwafuuka omumuli gw'abajalo kubena awangulane mu kitundu ekitabula amawanga cosmopolitan region buli mabantu banja banji kanishikiza nti asobolera dalo okubera omumuli gw'abajalo nga mu Kenya yonna muluwo Nyanza ne wabweru wa Kenya. Doctor, tugenda kudda tutunulie n'okwogera kwa Ruto kwa yogeddeko eri bannamawulire nga maliriza okulangirirwa nga president w'eggwanga. Tukomawo tova ku telefayina AFA.